Mwebale kwe kumira ku Ugandan lifestyle. Sega wamurishudi gema nyagangi. Katika kati, waliwo director we somero area King's Paris Primary School ya genze maso no kubiranga. Kwa tiwa, oluvanyuma ro kumuteka ke misango ntino abadde akabasanya abana abawerera ddala mukaaga. Kati mu baana baneno abagenze maso n'okubeera nga bakukeberebwa era ne kizuulibwa nti abadde abakozesa kuliko emyaka 14, 15 ne 17 nga bonna bonna babadde basoma ekibiina kya musanvu. Kati ono director w'essomero munnange nga ye Jonah Sebamanya. Abaana baneno babadde akabasanya babadde batemera myaka 13 ku myaka 17 era nga birabira bana babadde eyo kokola Electro Village neyo ekikuba jinja erweru kifuna bulungi nnyo kale so mumbera bwetyo ebikolebere ebyo yagena masono okubeera nga abikolera eyo katulinde tulabe ate amateeka egana masono okubeera nga gamukolako. Kati waliwo omwana eyajjibwa Kawempe bamusanze mwala nga bamusuddemu Kawala nga bamaze n'okumukozesa. Kati omwana ono bambi abeera eyo Kawempe oli yajja n'agenda masono okubeera nga amuyita n'amugamba taatawo agambye je otikule amanda. Kati tata ono omwana bambi avuga loli era nga tata we ye Fred Rwanga, mama we ye Amina Nakauchi era nga naye akola mu katale awo Kaleerwe. Kati omwana yali amanyira nti tata we akoma oluusi akomawo n'amanda n'ebintu ebimu ebyokozesa ewaka. Kati ono omuvubuka mumugambira mu eyo kodi kyamwanguyidde okuvaawo. Kati omwana ono yasangiddwa mwala era mu kumukebera babadde bamukubye kalifoomu ndowooza ebintu ebyo nga tamanyi kiri ku nsi era yagamba nti omusajja ono yagenda maso n'okubeera nga amutuga agamba waaba amulabye asobola okubeera nga amutegeera naye tamumanyi linnya so nga abazadde bo bagamba omwana ono okubeera nga bamukozeeko ebikolwa ebityo omuntu ono yakikoze alina okubeera nga abamanyi era nga abadde amanyi nti maama we kati agenze kukola taata we taliiwo tewaliwo waka kwe kusobola okubeera nga amuyisa. Omwana muto myaka 10 naye kagw'ensonyi ono yagenda maso n'okubeera nga ajjula ebitannajja n'amusobyako era bagenze omukebera mukazi wattu ng'ekisajja kyamuyuzayuziza. Kibi nnyo, kibi ddala, kibi ddala. Mukazi wattu mu kumubuuza kwe bategeeredde ne bwe batandikidde okunoonyereza bamubuuza obeera wa era osomera wa kwe kubagamba nti nsomera ku Goshen Primary era waneeno bagenze okunoonyereza eyo kwe kugenda eyo Kigundu Zone mu Kawempe era ne bafuna ebikwata kwono omwana kwe kufuna bazadde be Fred Rwangane Amina Nakauchi. Kibi nnyo yatuvumirira ekikolwa ekyo bannange omuntu yenayinayinayina alowooza okutunuza omwana mu mbuga za sitaani manya nti nno bona akwatibwako abatuuze bajja kukolwako mob justice bakutte ate amateeka nago tegajja kukwasa kisa so mulina okwegendereza ebintu ebimu. Nze Sega Bamurishita.